Bulaaya. Bintu tumanyi tulina ne byetujja e China ne bituuka e Uganda. Obadde otandise otutiisa nga tugamba kano akanyiriro. Abaana tebakubba. Twate tulowooza bakubbye. Nedda nedda wetuli. Yes sebo. Kulika mu independence. Yes, independence yaffe ewedde kati ate ekyandongo. Yes sebo. Gwe yasemba okuba wano mu bantu ba bandi. Independence njatubeke ebadde Fangoni independence. So Fangoni independence tugimaze kati enkya tujje wano mu ndongo ate tulabe ekijja. Omuntu yandyagadde okumanya independence eno mukuza yaki? Party, kibiina? Fangoni independence. No, waliwo omuntu ng'owulira ng'owulira yeggwe. Eri omuntu nga ebirowoozo byo abantu babeerawo okukkakkanya. Okoze kino tokikola bw'oti, tokikola bw'oti, kyokka bwe tolina ky'obagaana. Efugabbi. Kati essaawa eno tuli anirule. Ekyolaba tukoze obubi gwe kyekolere. Olangiridde anirule naawe. Yes, anirule. So kyolaba nga tukikoze nga bw'oyagala oba waddembe gwe. Naye bw'olimu nga bavubuka ku mayinja. Katya? Abavubuka b'olimu onaabasobola bahandolinga. Ate handolinga baaki? Kiri kintu kya weetegerere. Tewali bagenda weetegerere. Ako mayinja. Gwe yasemba okubeera wano, sooka otubulireko experience yo yali etya ng'oli ku Serena wano? Experience yali nnungi kubanga olaba abawagizi bo nga batudde bulungi mu katebe, owakacaayi akanywa, owakawayini akanywa, obayimbira sound nnungi, ekifo kiteeketeeke. So nawulira nga nzija ekyo kyennyini abantu kye bansuubiramu. Era kye nsuubira n'enkya ku Haruna nti agenda kuyimba bulungi. So abantu twebaza okuba nti baguze tickets ne ziggwayo ne bakeere mu budde kuba byategese bingi. Nange kennyini ndi omu ku balabi, nja kuyimbayo buyimba nga bubiri, ntuule ku ntebe yange bulungi, Haruna nnyimbiremu. So bajje mu budde. Bwe tutaakulaba ku press conference, abantu emitima gyabawanika ne bagamba nti banno bonna bonna baddiŋŋana gwe okyalina obuzibu n'Haruna. No, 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 no. Ndowooza press conference oba nali ndabika nali just up country na missing. Naye nabadde ne ku after 5. Agita after 5 some program. After party. After 5 yabadde agenze. After party. After 5 it's after party. Okay. Okay. Aha. After party. Bagita after party ate ogiyise after 5. After party. After party. Okay, after party. Kakati aha era kati wetukulaba ku Serena waneno tugamba nti gwe ogenda obeera mu production gwe backup gwe ogenda okubeera otya. Kati ebintu byonna byawedde. Twagala lunakole twagenda practice kyenkakasa nti yazikoze bulungi. Stage yawedde bulungi. Buli omu yakoze omulimu gwe. Serena eteeseteese bulungi. Abaguze tiketi baziguze bulungi ne ziggwayo ddala. Oli takulima nti olinayo tiketi n'emu gy'osobola okufuna. So ennaku zino abantu batandise okwagala music tiboolanga anajja agule online sente ze tiketi ye n'aba nayo. So kati suubira buli kimu kiteeketeeke oba buli kirungi. Tusaba obudde obulungi era Mukama agenda kubutuwa bajje bulungi era baddeyo bulungi. Mukulu Mayinja, tugambe nti bano abantu abafuukira ku bivvulu byammwe wano ku Serena, ssente musaba ntono? Si ssente kusaba ntono. Bwe tulanga ebivvulu mulimu omuntu alwa okusasula n'agamba oba naasasula edda, naasasula edda. Kati oba naasasula kikeerezi najja nga tiketi. Abaagala osasulira ku mulyango. Ab'oku mulyango naye ennaku zino ebintu byakyukamu. Bw'oba ne sponsor kati nga MTN yeetunda online, bw'oba ogamba ojja kusasula ku mulyango kyokka nga waliwo oli ali online, abantu bapurchasingira ddala online. Kati bambi oli agenda okujja ku mulyango tiketi ziwedde. N'olwekyo tutandike ng'ogulamu tiketi mu budde ng'abaana ab'ebulayi babikola. Haruna Mubiru mwana muzaala muzaale mu band. Era abamu bazinga boogera experience zaabwe ne Haruna Mubiru. Omuntu yandyagadde okumanya gwe experience yo ne Haruna Mubiru ebbanga nene mubangadde mu band eri ki? Wamukuba ku kibooko oba? Yalinga omuntu eyeebuuza nga kyatategedde abuuza. So tetwalina gundi eyo yakkuba naye ng'omuntu oyogera bwogezi naye n'akyusa bw'aba n'ekigambo ky'ataddemu nga si kirungi ekyo n'akijjamu n'omuwa ekirungi. Okay, twalabanga wakuba Serena n'ogireka nga ndowooza oginafuyizza kubanga baggalawo emiryango misana ttuku. Tusuubire ddi okubeera ng'okomawo okudda ku Serena kubanga abantu kiraga nti basigala balina ennyonta? Ya omwaka nja kudda 2025 sigenda kuba ku Serena. 2026 lwe nja okuba ne show. Ogwo omwaka gwonna 2025 ngenda kuba nteekateeka kipya ki. Nina okutunula mu sheri gye namala. Yo ne ngamba kati kiki kye nzizaako nga kisinga ku kino. Buli lwe mmala show Nfuna challenge ninga kati nkoze eki ekisinga ku kino. Oyinza okumala show kati nga bwe nagimala ne bagambe you light editaala teririiwo. Stage gikole bwoti kubanga bw'okola ekintu oyina gwe wennyini okukivuganya. So 2025 Serena sijja kukolawo show naye nja kuba ntambula. Ne 2026 nja kutusaawo show. With music we don't retire. Osobola okuwummula bane n'okuma kuba kiri kiba ggwe. But simanyi tukulitayalinga oyimba n'oyigira bw'oyagala. Mpozi gamba nti olabika ekibuuzo kibuuzizza bubi. Kati waliwo bizinensi nga nze bizinensi gyekola gwe toyina kuba kati sijja kugamba nti kati gwe nkuguze omukebe gwa langi. Lwaki? Tomusuubira kubanga aligula ku mmotoka oba okusiiga enju. No, actually ndowooza kaŋŋambe nti ekiseera kijja mugambe era ku langi. Ekiseera kijja kutuuka obe ng'ogiraba naye nga waliyo emirimu gye tukolera tugikola. Luli edda wavangayo n'ogamba kino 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 kiri naye eriyo abantu kati abakufuna obubi. Wali anyiiga bunyiizi ate nga luli twakikolanga mu mutima okusikiriza n'omulala akole. Naye kati omuntu bw'omugamba kino kiri bwe kiti nkozeeyo kano ate anyiiga bunyiizi. So kati ogenda okola nga bijja kukuleetera bukyayi mu kifo ky'okukuleetera ate Mayinja, ennaku z'otabaddewo ng'oba weekwese tubadde n'okumakinga. For starters wakuwulirako okumakinga against corruption. Wakuwulirako kwo for starters. Nga tetwakolaba bw'omakinga mwamakinga mulagawo ku paalamenti. You know, you people mulina omuzannyo mungi. Abamakinga oba Abannayuganda tulina omuzannyo mungi. Ye ate olwaki? Kati bw'omakinga ku paalamenti n'okola enguzi egende mu maaso ky'ogamba tegenda mu maaso. Enguzi twagiyimbako zinayimba tuwalana nguzi Afrika biki biki. Bagamba obuyimba tebumala. Obuyimba tebumala. Naye engeri gye tukolamu enteekateeka z'okuggyako gavumenti yenfu. Kubanga osanga omuntu ng'afuze ebisanja 4. Kitegeeza abafuze emyaka ameka? 2. Naye bw'abako opposition lwe yasooka okujja bagamba ye agiggyako. 5 teyagiggyako ne mwongera 5 teyagiggyako. Kitegeeza enteekateeka ye bw'etaba nfu then ya bulimba. Tuddemu tutereeze mu nteekateeka. Oba akayimba oddemu okazuukuse corruption tumulwanyise. Kuba ffe twamutandikako dda okumulwanyisa. Naye eriyo abantu ndowooza enteekateeka y'okumulwanyisa kati you matching. Liri Pazo yagambye Nazawi yagamba mujje ku ground kubanga mujja lowoozesa abantu ebikyamu. Kati abaana okuyimba togamba bugende nti mujje ku ground. Gwe ife nayimba tuwala nanguzi sina gwe nayita. Nayimba buki? Buyimbi. Buyimbi. Gwe olaba nga waliwo ekitannakolebwa kikole. Togamba nti ate gundi jangu tukikola gwe kyolaba ekitannakolebwa kikole ki? Kikole. Kikole. Music bw'olaba nga waliwo message etannayimbibwa giyimbe gikubewo. Yes. Muzeeyi Mayinja njagala kugamba ekya Bobi Wine. Bobi Wine bamutikidde olunaku lwaleero nga tomuwadde ku bubaka bumuyozaayoza. Obambi yeebale okusoma. Mbadde sinamuwa bubaka naye asomye obwalooya. Naye obadde obitegeddeko. Mbirabye ku mutimbagano. Wasembadde osinkana Bobi Wine Muzeeyi Mayinja? Nze sitambula na kapeeni nti ngwesinkanye namba ozengera ddi? Ddi lirojjukira? Wasemba omukwano gwo. I don't remember. Okay. Naye nga mwogera. Kale wasemba ddi omukubira ku ssimu oba okukubira ku ssimu? You people mulina omuzannyo mungi. Ate nze simuyinaako. What? Ndowooza kitukola tuwe respect. Okay. Line ye eya politics. Takutabala nawe tomutabala. Agikwate bulungi. Naffe abatali ku side ye. Okay. Olowooza lwaki abayimbi beetanidde nnyo okuddayo okusoma kuba tulaba Chameleone yaddayo n'asoma. Ate naawe wakuwa ekifo kirabika wali omaze okusoma. Kubanga abayimbi abantu batutwala okuba abamanyi. Tuwa abantu information. Kati gwe wennyini bw'otaba omanyi kimala ojja gaba obubaka obw'obutwa. Ojja gaba obubaka obw'obutwa era namusanyukira nnyo yazimba essomero eriyigiriza abaana ebyobukulembeze. Nsuubira abaana be bajja kubiyiga. Yes, kijja kubayambako tibajja kubiyiga ebyobukulembeze kuba tubadde nga tukayana nabo right wrong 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 naye nabo bajja kugenda babiyiga. Abaana ku internet okubagamba nti Bebe Cool ye nga tannavayo kutikkirwa waayi bwe mwogera eyo gwe musanga mu kibiina oba? No, abantu basoma mu kasirise. Ayinza okuvayo lumu n'agamba nti nakikubawo. Ng'asomedde mu ddinisa. Owaayi. Kye ŋŋamba nti nga takiranze. Ye abayimbi abataagala kuddayo okusoma baba bubaka ki? Omuntu kyaddembe lye. Kati eri abayimbi nga basomera mu budde obutuufu nga bato. Ffe tugenze okizula nga bo bamala. Ffe tusomye n'abaana baffe, which is wrong kind of. So kirungi okukola ekintu mu budde obuki obutuufu bwakyo. Okay, nga tumaliriza.